Towanika era togeza kuchua ndoza. Boba tosobola kubuka duka. Boba tosobola kuduka tambula. Ebyo kutambula webigana. Yavula okwavula wekugana wekulure. Njagala mukwano gwange kyonna kyonna tekiri no matter what. Gwekakasa bukakasa enti oba mu kifo ogenda maaso. Bw'otunuulira enfudu, bw'otunuulira ekkovu, engeri eryemu yokka yokka yo okuva mu kifo okola progress ogenda maaso ng'emaze kujja mutwe gwayo gy'ebeegukwese mu kisosonkole kyayo. Awo weegujjayo omutwe ebyesobola okulaba wagyeraga, ebyesobola okutunuulira n'ebyomu maaso. Orugendo destination amagenda gye gagenda. So mukwano gwanga kaseera keekano okuvaayo gy'obadde weekwese, ddayo omutwe gwo gy'obadde ogwekwese, kubanga gy'weekwese eyo kizikiza, tosobola kulaba. Weewaawo ebikwetolodde olaba buzibu, olaba kugwamu maanyi, olaba kulemererwa, by'olaba kubanga oli mu kizikiza. Naye njagalo gy'eyo omutwe gwo mu bizibu ebyo, gyeyo omutwe gwo gy'obadde ogukwese mu butasobola, gujeeyo otunule wagyolaga. Njagala odde ku lugendo olw'obuwanguzi. Omuddusi yenna okusobola okutuuka ku finishing line oba kamalirizo, tasobola kutuukayo ng'atudde. Tasobola kutuukayo nga yeebase. Nedda aba alina kuteekako ki mbiro. So ke kaseera mukwano gwange, eyo business yo, eyo company yo, ekyo kiroto kyo, bwewa obize setbacks ne zijja, naye tobikkiriza, tokkiriza kubeera kiremwa. Mukwano gwange, ekitiibwa engule ekulindiridde. Guno omulembe Mukama akwesigisizza, olina okugugasa. Ekyo nekyo Mukama kyakuwadde, oba kiroto oba mukuyita mu kampani yo, oba okuyita mu business yo, oba famire yo. Towanika, olugendo lw'obuwanguzi lulwo. So golokoka oyake, ekitiibwa kikulindiridde. Leka twegweko ku top waggulu eyo. Nsigadde nze Brand Kyeyune, mukwano gwo. Akuume Mukama.